nzulumara okuli enkoko yange nga ngena ngamba vira mu nju yammwe kuba ogwanje ngukoze gwogukoledde eddala era nsiimye wabula w'otuuka ewa taata ne maama James muweeko ripooti ennungi omusajja ono alina okumpasa Zingenda kubagamba wafuna omusajja era watuuka gye wali olaga balinde mikolo mazima ate olese James omutereezezza mu layini ngenda kala kato oyo ajja kumpulira bye wakoze ebiyita bitono nnyo nkulekere ku bukodyo obubwo bujja kumussa kankozese obwange bumala bukimalayo bumalayo nnyo babadde bammanyira nze Grace najja kufumba njajje muwajirye ku mpaka paka kuwulira bubisivaawo wano niwa planning oti okundeeta obadde ki magezi obwongo bungi obwongo bwani bwa maama bwa taata obwongo bwa maama bwatyo bwe yesi bakuta Omukazi n'afukira akayinja mu ngatto mu nnyumba yange gye neesasulira. Sigenda kukikkiriza. Tekisoboka. Nkoze ntya kati. Lindako. Sibanga ndi ku kibonerezo kyakulya buli mukazi gwe nsanze. Bwe kibanga kyekyo kibonerezo kye ndiko mukama wange nsaba onsonyiwe. Nsaasira mboneredde. Naye kino kinsuseeko. Nyabona omukazi asuseeko busuusi nkoze ntya kati taata nfukamidde nsaba kunsaasira taata mukama katonda nkwegayiridde mboneredde James sigenda biddamu sigenda kuddamu kulya buli kintu kinsala mu maaso nkwegayiridde sigenda kuddamu bikola ebyo nyambe ekintu kimu kwata Grace omutwale bonyamba n'omukwata n'agenda n'agendera ddala n'atadda mu bulamu bwange nkusuubiza sigenda kuddamu kulya buli kinsala mu maaso ekyo kyo nkikusuubiza naye ono ye omukazi ye Grace ebyaddala yansinzizza enfumita nkusaba ekintu ekyo nyamba mpaayo ekintu kimu nkikole Grace agende nga nekokola ojja kuba omponyeza nkwegalidde taata nzijukira nyamba ddamu essaala yange nyamba nekati kinsuseeko taata mboneredde Bannange. Katonda bw'omusaba akuddamu essaala zo. Bannange. Kituufu. Bannange gwezzeemu essaala zange. Weebale munnange. Weebale nnyo taata. Yes. Oh. Chikola. Banangi. Okimanyi bw'osaba Katonda essaala zaziwulira. Banangi chikolera ddala. Katonda weebale nnyo kudda mu ssaala yange. Kyennyini kyengenda okukola kyennyini sigenda kukyusaamu wadde naaka naakamu nkwata ebintu byange nobe ebannange Grace muleke mu nju bw'ana awulira ng'emutuuse ng'emuli bubi wano mu bulago ajja kukwatamu ebibye agende adde ewaabwe aga amagezi gakolera ddala weebale nnyo mukama
Olaba ne James onda mwesala zepu kama nayo gwa singa. Na ye, hendi wanu nsinika. Ngenda kasibawa. Waje ngendo okunda. Ekisooka Peter, achabira ne bazaddebe. Ate ne kye namukola, ha. Tasobola. Ati awo. Bula. Bula yani. Bula yani. Kubanga bula yani. Kukwe tutero kulia fene solo za fe. To inza kumfahamu siwe chidi. Bula yani chukola. Nchimanyi bula yani tasobola kumfahamu. Kakati mbani nanonya wafuna bula yani sawaze. Gwe mani, mbade mwana nina wagocha, njagala buyambibu. James, watandi save interview. Gwe chopo manya, guno msegi gwange Grace. Uluzali afu dawe waka. Njagala buyambibu, nina wagocha, nina uplani. Oteso otolo. Njagala kukwata, ndeke Grace mmaka umuno. Nze mfurume, ngende. Mbeko wenka sibira, kati ya gira vira mmaka. Wegana mtuka mbulago. Ajage goga amalako ate kubano bave wange ekiki ate kisoboka kakati njagala kujeyo bwe kinatwala omwaka ate dikana wite tsula twala mwaka ekinene nnyo wiki ejo ba weeks mbiri te tsula suka mwaka kubanga nze buli kimu kyonna na kibaze mu nga kinkolera tasobola suka weeks mbiri olubwa kubba ai dikana we kakati wano sola kubba wochi te wali kya sola kunyanula wano waka wange mpozi chenyezo okulowooza ko TV na inchi nkaga mutano genda jitwalawa uyu Grace aga magezi tagaina chemanyi taina magezi ga kujja James woyogera weeks 2 zibere weeks 2 twali wadde dokso sam ne weeks 2 zijja kuba nyinji muganda wange nze nkubulide wiki emu emu malo kubanga akutte kuba agenze ngavi kati kyogambo je kiro kino akati gwe kyoba omanya kiri kimu sawa zino ngenda kwate kubo kujja eyo joli sawa zino ila sagara wira vile dukangu kudeo tutuweba kakubuliza hako kale jangu na ye katusabe chigenenga po plani nze kubanga ebintu byo kale blood neyanze gini guchubu manya sawa zino simbula ok nkulinze nze wendi chakabi blood weba linye vale dara uba drange ulire sangu kakati chuna chumba nchi malze echo uchima yesawa kekasera omutu wano we wano wetulaga tugenda kufaa
James. Who called you? Madam, the mutter to get Congress and his accords. So, what make? Some of our chinness. Jump to a buggy. The two tombs at your voice as own on Yangway and Daving Angels. Yangoyo Zachiro. Jankun's own call him. Grace in the Canada. Jankun now won't call him, so was the Zoza Nimis as again the Monana. Janko so warm me. Ned dance or Mugongo Gunuma. I don't know what you mind. Zeddagala, era nsobola okuguwonya. Ate nga gwe yagulwaza. Anti era n'okuguvumula nsobola okuguvumula. Jangu nkweka masaji. Bikaze. I'm going to go to the house. Nawe kama kukaka ensonga. Nze gwe nkumanyi. Ojja kunsaba kama tetumalize nga tuli mu butaano. Ndeka. Olw'okubanga obwongo tebubiriiko. Tekitegeeza nti ne musajja wo wawansi tabiriiko. Kankwateko nze mumanyi. Grace, nawe ensonyiwa kale. Olaba. Nze nagambye zono mumanyi amaddu tugenkanya. Ndeka. Nsonyiwa. Sisobola kuleka nze ndi mu kibeerabeera. Kibuka. Nange. Nawe ndeka mwaka olumu. Wabula James owooma. Agambye ki? Onsingira ice cream. Tomanyi zino keeki za Cafe Javas. Mwana gwe milkshake wa watambo. Waliwo oluusi w'embeera ng'ali ku pizza. Wabula mbwa gwe owooma. Ogakasa. Naye olaba. Gwe mukazi gwe tokkuta. Nze nkimanyi kati ompaana waana. Olaba era nga nkudda munda. Kwa sikumanyi. Kali tukole wetu ti. Njagala ndiye nga asibula ensi. Nedda nyabo. Nze sinatuusa kufa. Togenda kufa. Njagala ndiye nga gwe gusembo gikwatako. Ate n'ekyo kikola. Kuba kino kye kiri ekisembayo nga ndi naawe. Oli mutuufu. Kanji kuba enjereke mu kkubiro. Mukwano. Ng'osibise. Mba ekitufu mbadde nkirowoozaako. Naye nga ekiteeso tekibadde kibi. Kaakati bannange kati katukole bwe tuti. Kangende nfune ku mazzi. Nkyajinge buto. Nange ondeetereyo ku mazzi ntopinge apa. Bannaye ebyaddala tobuneka. Grace.
banango mwana mutakutoba yabaji lutu tano nani stop akulaga ntaina wadde kamugo ka kunyoseko acha ya galalinga atandika obutandisi kanzi leyo njisabule mpaka kuulira bobi chenda bikati mission ya kumukoya ngendo kutuko kuva mu nyumba bwendi gatacha swadde kumpulira ndi mva mu nyumba alabika chaya galakati Chiwede, gonyo doge nda ganjira, nangenga kudize mustayo. Kati ingiro ubuliri. Chengendo kukule chilo cha lero. Oino kunyumia kumuchitabu cha Guinness Book of Records. Echitanda chino, baino chitendo obugumu. Ne kampani ya kulu mufaliso guno, teligwa. Musisi, aino kuita mu Uganda, uruna kuluwa lero. Uganda genda kuyuguma. Mpozi nga sinza James. Mama ni tata baino kumanya chibampa. Ndi mchikozesa. Nachi? Nalo. Nalo. Ate president ayino kumpubwa minister. Nino kuchiki ila Uganda mu Olympics. Bweva angule. Kabaka James. Nino jirete Uganda. Katuwe yale. Na yeva nene male kule moku sengula. Faini ya milioni yazo. Satu. Kati ingiro obulivi. James. Oh. Wabula baba lero she wankoze. Omubiri gonna gunnuma. Singa bulijjo nkola bw'oti. Ze nkutikidde engule. James. Satu nilunga neba senyu baba lero wajisengudde wajikubye kutikidde ngule James Grace Mukwano.
bwobanga uli mukusoma ebbaluwa eno kitegeeza nti siri mu nyumba. Ate era sigenda kudda. Bino by'okuva mu nyumba yange mpaka ng'onviiridde mu nyumba. Sigenda kulinda kufiira mu magulu ko ndyoke nfune eddagala. Bw'ona agenda n'akomawo mu nyumba yange. Nkusabira ofuna omusajja omulala nga naye mutakutanga gwe. Mwenkanye vumbe. Omulamu tawoneka. Nena ukuonye. Kawete muda. Omulungi, webali kumala COVID yeno. Nokutuwa giranga, na fenno, tusimira dala, tusima byansuso. Mukwano kuzino video ebbiri, wumango inako joto labanga, tukusabu ojikoneko ojirabi. Weyongere okutuwa gira, tusigadde fe banno aba Zenken Films, wumango badetu subscribinga lero kubanga kugemanyi gaffe.